Mukama feebazibwe nnyo abooluganda. Amina. Nate twesimye nnyo, twesimidde ddala okuba nate ku mukutu nga tutudde mu kalaasi yaffe eno mwe tuyigira ebigambo bino ebikulu eby'obwakabaka. Amen. Nga tuli mu kaweefube olw'ekisa kya Katonda okuba nga tubeera abayigirizwa ba Mukama waffe. Amakulu ge gano tubeere nga tusomeseddwa era nga tutendekeddwa okusinziira ku njigiriza ya Mukama waffe obwakabaka. Kubanga gano ge mazima. Yesu takyalabika nate mu mubiri naye yalekawo ekkanisa ye. Ekkanisa ye nga ye mubaka we. Ebyo byonna Yesu bye yandibadde akola leero mu kyalo kya wano ewandege ekkanisa ye nga ye mulokole gw'olina obbikola. Ensi etunule ku ggwe erabe Yesu Kristo nga bw'ogambye omulamu. Basebo ne bannyabo, ekyo nno kye tulafuubana okuba nakyo. Naye Katonda yeebazibwe tetulafuubana mu maanyi ag'omubiri ag'emmere kubanga tuweereddwa Omwoyo Omutukuvu okutuyamba. Amina. Tusanyuse nnyo okubalaba era n'okubawuliriza n'okutuwulira olunaku luno olwaleero. Lunaku lwakubiri ssaawa zezo zennyini eza bulijjo nga tuli mu kiraasi nga tuyiga okubeera abayigirizwa ba Mukama waffe Yesu. Tusanyuse nnyo okubalaba, tusanyukidde ddala tukkiriza wiiki teyinza okuba tekutambulidde bulungi naye ekisa kya Katonda weekiri. Twongera okusuusa okusaasira kwaffe eri famire ya mukadde waffe kati omugenzi Meja General. Ebitiibwa mbituusizza Kasirye Gwanga. Si Meja General. Abadde Meja General. Meja General. Okay. Kitalo nnyo olwokubanga yavudde ku maaso g'ensi eno. Twegatta wamu n'eggwanga ogamba famire eyo te Mukama abagumye. Kye tukyayinza okwogera emirimu gye manye ekyawandiikibwa kyo kigamba nti omuntu agenda najjo. Yagenze najjo. Tumwebaza olwe byonna byamukozesezza okuweereza eggwanga lino naddala mu eriya eyo ey'okukuuma eggwanga lino obutebenkevu n'obutonde bwalyo. Kama tumwebaza nnyo, weebale nnyo Yesu olw'omusajja oyo. Tutuuse era okubagiza kwaffe eri bannaffe bonna e Burundi. Nkurunziza owooluganda yagenze okuba ne Mukama waffe. Kyo nno kabonero akalaga ti omuntu yenna obudde bwonna asobola okutambulamu. Kituufu. Tusse essaala zaffe n'okusabira mukyala we, famire, abaana n'eggwanga lyonna Mukama abagumye kubayisa mu kiseera kino era tusabire eggwanga eryo erya Burundi kubanga aliyita mu kiseera kino bulungi ate eryeyongera okubaawo ng'eggwanga mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Amiina. Si byebyo n'abalamu mwenna abatuusikiddwako ebitali birungi Mukama abagumye, abafunye ebirungi Mukama yeebaze. Eri ababadde mu kusaba oluusi n'okusiiba. Mbadde mu kiseera kya kusaba ennaku nnyingi. Mukama yeebazibwe. Wiiki yaffe ebadde yakusaba. Mukama yeebazibwe era tukkiriza byonna bye tutadde mu maaso ga Mukama atuzzeemu. Amiina. Abasumba mweyanjule tugende mu maaso. Nze Mark Kasirye mbalamusizza nnyo ate mbaagala nnyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Amiina. Nange nze Robert Mubiru. Mukama yeebale obbakuuma. Tubaanirizza nnyo mu ssomo lino olwaleero. Katusabe. Mukama tukwebaza nate atuwadde klaasi eno nate tukkiriza Mwoyo Omutukuvu mwetegefu okubaako byatuyigiriza ebitutwala ebuziba mu kubeera abayigirizwa ba Mukama waffe. Kamange tukwaniriza Omwoyo Omutukuvu jangu otuluŋŋamye, jangu otubikkulire ebyebuziba era ne baganda baffe ne bannyinaffe abali eyo Mukamange gwe oba obasomesa. Mukama twogera ebikusike bino eby'obwakabaka. Katonda ow'ekitiibwa kaabeewo okuwonyezebwa, kaabeewo okusumululwa, kaabeewo emirembe, kaabeewo essanyu n'obugabirizi
kubanga Mukama nga ayinza byonna watusuubiza ky'onootukolanga bulungi. N'olwekyo era mu kilaasi eno tukole bulungi okuyita mu Yesu Kristo Mukama waffe tusabye. Amen. Amiina. Yesu yeebazibwe nnyo. Amiina. Musumba Kasirye. Twakomawa. Lubadde luwanvu. Naye kyenzijukira tetwayogera ku nvumbo n'Omwoyo Mutukuvu nga yenvumbo. Ku bulamu bwaffe Kristo gye yatusiba. Twafuna obulokozi. Amiina. Musumba Mubiru. Gwojjukira ki bwe twakoma? Nzijukira nga twogera ku Mwoyo Mutukuvu. Engeri gy'atukuumamu ng'envumbo. Kyali kikulu nnyo. Era twamulabira ddala nti yenvumbo. Yennyini. Amiina. Kakati bw'obanga tewali mu kilaasi eyo, nkwegayirira genda ku mukutu guno. Kilaasi eya 9, ennaku z'omwezi 9. Sizeezo olwokubiri. Mukama ajja kuyamba olabe ebigambo bye twayogerako kubanga bingi nnyo ate tetusobola kubanga tubiddamu olwaleero. Kakati n'olwaleero twagala okubaako ekigambo ekya kye tweyongera. Basumba twalaba nti Omwoyo Mutukuvu yenvumbo era ne tumwogerako nnyo. Nzijukira ekigambo ekimu we twamalira twayogera ku nvumbo eyo nti yeetaaga okuumwa n'okukwata obwegendereza. Siiru. Siiru eyo twakiraba nga tukuuma omulimu gwayo ogumu okukuuma nga kiri ku original. Ogwokubiri okukuuma n'okukola n'okwawula. Bibiri yawulako ekintu ekyo ne kimanyibwa nti kye kino n'ekyawula ku birala ate n'ekikuuma nga kisigadde nga bwe kirina okubeera. Kakati zijukira twayogera nti envumbo zonna zeetaaga kukwata na bwegendereza. Bwe mpulira obwegendereza mpuliramu okukuuma. Ekibuuzo kiikino basumba. Envumbo eno Omwoyo Mutukuvu bagikuuma. Ani akuuma ani? Envumbo bagikuuma oba envumbo yeekuuma oyo gwe bagissaako? Kibuuzo ani akuuma ani? Bwogenda n'otunula manyi bwe mwogera ku nvumbo. Nzijukira bino ebimotoka bye bakazizzaako ebitambuza egundi. Naye bwe kiva ku nsala eri nga bamaze okwetegereza ebirimu basibako siiru eyo. Basibako siiru eyo. Siiru yo neekola omulimu gwayo gwe bagitaddeko. Naye okutambula kwayo bwe basiŋŋaana kyonna ekyagibaddeko n'ekirala bavunaana ono ddereeva. Gwe bavunaana? Kitegeeza ddereeva yavunaanyizibwa okukuuma envumbo eno nga tekwatiddwako. Katuve ku biroole bya nsanga bisibe. Kaakati nze mpeereddwa Omwoyo Mutukuvu yenvumbo ali nange tambula mu lugendo luno. Ani avunaanyizibwa okukuuma envumbo eyo? Nze gwe baagiwa oba ye? Kubanga empeereddwa buweevu. Kakati wano nzizzayo ku Lunyiriri bwe twamalira. Duluwa mu Efeso lugamba nnyasatu. Abefeso essuula 4. Eyinza nno okuba yakubuuza ti Abefeso bali ludda wa? Jabbalaba kiri mu ndagaano mpya. Olunyiriri lwa essuula ya 4. Ani akuuma ani? Olunyiriri lwa essuula ya 4 olunyiriri lwa 3 lugamba do not grieve the Holy Spirit of God by whom you are sealed for the redemption for the day of redemption. Let all bitterness, wrath, ndumazi gamba nti so temunakuwazanga Mwoyo Mutukuvu owa Katonda eyabateesako akabonero okutuusa olunaku olw'okununulibwa. Kati wanaagamba so temukola ki? Temunakuwazanga, temunyiiza, temumunyiikaazanga. Ani gwe bagamba okunyiiza ani? Nze gwe bagamba obutanyiiza
ono gwe bampa mu makulu amalala nandisomye nti tonyiikaazanga envumbo nga ye Mwoyo Omutukuvu eyakuweebwa era n'ossibwako olw'olunaku olw'okununulibwa. Obuvunaanyizibwa buli ani gwano gwe bavunaana wano gwe bagamba ono yenze omulokole tokolanga totakulanga tonyiizanga tambula n'ono bulungi gwe bakuwadde kuba ye mutukuvu tomunyiizanga tomunakuwazanga tokola kintu kyonna kyonna kiyinza mmuleetera kubeera nga ava mu mbeera eyo lyoli gino. Musirikale mubiru ebigambo biwulira bicyantakuza omutwe kubanga mpulira gutakule kigwe obeeko kyogamba bwebeera siiru tuzire katugambe tugeze mangu kufulu bwe bagiteekako kuli bassaako n'omusirikale agikuuma kati omusirikale ono yavunaanyizibwa okulaba nga ekufulu esigala nga eri mu siteeti yaayo paka lwe bunaakya. Ekyoyagala ga Musumba Kasirye nti omulokole yaweebwa Omwoyo Omutukuvu yavunaanyizibwa okuuma okutambula naye n'envumbe eno okutambula naye mu mbeera erabika nti yeeyo asigale nga waali kubanga ababiri tebasobola kutambulira wamu okuggyako nga bakkiriziganyiza. Okyogerako kye kituufu nnyo kubanga tulina okutunulira ensonga eno nga nkulu nnyo. Omwoyo Omutukuvu bwe twogerako ng'envumbo muntu oba bwe twogera ku muntu ndowooza abantu bagamba tukigonzeemu alina obwobuntu ategeera alina okusalawo anyiiga asanyuka kitegeeza alina feelings n'okulumwalumwa alina feelings alina emotions n'okusekaaseka asanyuka kyovudde olaba omusajja oli Kasirye addiŋŋanya nnyo ekigambo ekyo temumuna kuwaza asobola okunakuwala. Awo nno weetaaga ogenda empola si kasaayiriro. Envumbo yaffe eno gye tulina luli nagamba nti Omwoyo Omutukuvu is an intelligent seal. Nvumbo ey'amagezi kuba tulina ogijja ku level ey'envumbo eno stamp etategeera etawulira etakola ki etafibwako eringanga eki gy'omanyi obumanya nti yakutuddwa ng'ekumaze okutuka. Kati eno envumbo eri intelligent erowooza eyogera n'okwogera erina enneewulira ate mu mirundi egisinga sina mirundi egisinga eyagala kubeera in control mu bufuzi. Omwoyo Omutukuvu wamufuna si gwe olina omumufuga yalina okukufuga. Ekikulu nnyo oyo atuula mu nze oyo atuula mu ggwe ye alina okunfuga kubanga bwe wakkiriza n'olokoka wafuuka ekitonde ekijja. Tulidde wafuuka ekitonde ekijja kitegeeza nti eŋŋendo zo zaasifuuka mpya tokyatambulanga bwe watambulanga luli. Kati ono yamanyi gy'olaga. Okwasiko bayita okukyuka mu bulokole. Ono yamanyi gy'olaga y'ensonga lwaki baggaye tomunakuwaza. Ekitegeeza wadde yagamba nti tujje gy'ali tujjanga bwe tuli naye tetulina kusigalanga bwe twalijja. Okiwulidde Nsumba? Tujjanga bwe tuli naye bwe tutuuka eno tetusigalanga bwe twajja. Kyova olaba ayogera mu kitabo kya Befeso essuula ey'okuna agamba bw'ati atya olunya olusooka n'olwekyo nze Pawulo omusibe wa Mukama waffe Yesu Kristo. Omuki? Olidde akagamba ako omusibe Pawulo yategeera bulungi tibamusiiringa. Prisoner aba ali imprisoned. Buli kkomera libeera sealed. Bwe muba mutubuulira enjiri mutugamba mujje gye ndi mwenna abakooyi era abazitowereddwa nange n'abawumuza. Waliwo awumulira mu kkomera lino nno kkomera ddungi linnyinnyonnyole lino ekkomera lirimu emirembe gitya lino ekkomera lirimu obulamu
naye ate musumba kasoke nkuje kukyekkomera kuba mbadde nkyakunyumira kale soma ogwoyogedde n'olwekyo nze Pawulo omusibe wa Mukama waffe Yesu Kristo yali musibe mu ngeri bbiri wano wayogerera bino musibe mu kkomera naye ate ye yeebala si musibe wansi eno ekkomera ery'omubiri naye musibe wa Mukama waffe Yesu Kristo alina ne weeyogerako awala n'agamba Paul the servant, Paul the slave of Christ, omuddu wani wa Mukama waffe. I beseech you. Tuli wala nnyo tulina abantu betannateeka ku mukutu ddala yadda. Nsooke nsome ekintu kino. Kale kimaleyo. Okay. Agamba nti I beseech you to walk worthy of the calling with which you were called. Mbeegayirira nno mutambule okutambula okugwanidde okuyitibwa kwe mwayitibwa. Obeyo Oluganda bwete bwegamba sebo. Agamba Befeso essula 4 wetusookera. Olunyo lusooka lugamba kyenva mbeegayirira nze omusibe wa Mukama waffe okutambulanga bwe kusaanira okuyitibwa bwe mwayitibwa. Kale ono omusajja gwe mbadde ngambako ali munda mu ffe gwe twayise intelligent seal. Siiru eyogera siiru ey'amagezi yeemanyi gye tulaga era twatandika olugendo tukomekkereza nga tuli mu ggulu wamu ne kitaffe. Kati Pasakasi ekyadayogerako nti babiri batambula bonna okujjako nga bakkiriziganyizza. Olaba we mutakkiriziganya ono n'agenda eno n'ono n'agenda eno, ekyo kye kimu kukubembula akabonero. Nze nno bulijjo ŋŋamba ke nnafuna omwoyo omutukuvu aliwo okunnyamba atya era mu kunnyamba kuno ankolera byonna. Okugeza byonna yakusabira. Tusaba tetumanyi kusaba nga bwe kirugwanira naye omwoyo omutukuvu asaba nga asindira mu alina weegambya akwegattako mu bunafu bwo. Deka kutunulira nze kanga tunulako n'eri mu kamera bagambe kozo gambye kye kyandi kuwe ekyo akwegayirira kwa yegayira kulaba tu asindira munze mu bigambe ne wali awasoose wali n'akantu kobuuse waawo katia nti tetumanyi kusaba ngo kitugwanira naye mu bunafu bwaffe atwegattako oba atubeera atusindiikiriza mulina bebyo munzizaamu ebirala ebingi. Helps us. Omuntu gwe bayambako aba yeeyamba naye. Gwe kyembadde ngenda okubuuza gwe babeera abaatya. Gwe babeera azze mu maaso ga Katonda baagambye nti leero waliyo okusaba. Era nze ntera okugamba abantu buli wogamba nti sisobola ti leero sijja kusobola kusaba kubanga nkooye nti oba siwulira bulungi obanga agamba nti gwe oba ogenda okusaba. Naye bw'owulira nga tosobola wowulira nga oweddemu amaanyi genda osabe kubanga bakugambye nti oli ajja kwegattako mu bunafu bwo. Musumba tutetajikezwe kituufu koona ku luzungu ogera ku luzungu abantu bamanyi okuviira ddala we twatandise omwoyo omutukuvu akulumiriza tetwabakoze tutya tubamisingiza nyiri kika nyingi zigenze. Okay, ladies and gentlemen, we are sorry because we have not considered you who don't speak our language, but we are reminded that we should actually bring you to that platform, to the place where we are right now. This is our Tuesday discipleship class, and we're so glad to come before you, and I believe you are anxious to join us and to see what is going to take place. So we are here today. We're still looking at the great topic of the Holy Spirit as a seal. How does he help us to live a righteous life, a holy life as a seal? He secures us, he vindicates us, he deems us as authentic believers, and he does a lot of things as convicting us to walk in righteousness and holiness. So today we're still looking at the same thing. The few minutes ago we've been talking about him as a seal according to the book of Ephesians chapter 4, where the Bible says that do not grieve the Holy Ghost with whom you are sealed for the day
of redemption. And so we've been looking at the many things, how we can grieve the Holy Ghost and how can we come back and not grieve the Holy Ghost. And the other thing was, is it our responsibility to be secure? Is it our responsibility? Because here we're looking at the Holy Ghost as one who makes us secure. Is it also our responsibility to have the seal upon us when it's secure? Is it your responsibility as a believer to have the Holy Ghost in you secure? Or is it the role of the Holy Spirit to do everything? So in a nutshell, that's what we've been looking at. And we've looked at the book of Ephesians chapter 4. We have also looked at the book of Ephesians, I think, Ephesians chapter 4. That's what we looked at. Verse 30, then chapter 4, verse 1. And then also chapter 4, verse 1. So join us as we go on with this great topic. Bless you. Amen. Nga usijja kulwawo. Nsomba kazi ekyentegedde. Buvunanyizibwa bwange. Okuuma siirwe. Ekikulu ekiri awo. Mbadde neetegereza nnyo Omwoyo Omutukuvu nti lwaki tulina ddala okumukuuma. Mukama yakizuula nga tetulina mazima getumanyi. Nkiddemu. Mukama yakizuula nga tetulina mazima gonna getumanyi mu nsi nga ffe ku lwaffe. Agamba mu Yokaana 16:13. Naye bw'alijja oyo Omwoyo w'amazima anaabaluŋŋamya mu mazima gonna kubanga taayogerenga ku bubwe yekka naye byonna by'anaawuliranga by'anaayogeranga anaababulyanga n'ebigenda okujja. Amakulu buli lw'otobeera naye amazima tolina. Oyagala okuba n'amazima beera naye. Oyagala okufuna ebijja beera naye. Naye ngamba nti beera naye nalokoka era mulina. Omulina. Akati ekibuuzo kikino kizze ekiro. Bweba buvunaanyizibwa bwange okuuma siiru eno bagikuuma batya? Siiru. Bagikuuma batya? Okusigala. Kubanga bwe njisigaza ng'eri intact nange nsigadde ku original. Teriyaggulawo. Kuyingiza bitasaana gyendi. Nsigala nkuumiddwa. Ate nsigala ndi ku original. Naye bagikuuma batya? Bakuumye batya siiru? Oba tukize mu lulimi. Okoze otya okubeera mu bumu n'Omwoyo Omutukuvu? Kwekuumira ku mutindo. Kyekyo kikwekuuma. Ali mu nkolagana naye ali mu kukuuma Omwoyo okugeza. Kubanga kati siiru kankuwa ekyokulabirako. Siiru za mirundi mingi twagamba nti stamp siiru. Kati gwe kubamu akafaananyi siiru eyo yakapapula oba inki omututte mu nkuba. Waliwo ebiwandiiko byange lumu byali mu nsawo. Ensawo neŋŋenda ngissaamu ekicupa ky'omubisi. Omubisi nonna okwegendereza. Omanya ngo bagamba omubisi bategeera era nange gwali mubisi gwa butunda. Juisi. Ndiko gyendaga bamuntegedde mugu. Kaakati bwe nasibe ekisaanikira ky'ekicupa tekyanywera. Nabo kigira ogira ngo mbisi gwayise ne guyika mbiwandiiko byange byonna. Nabyo kwalike kiriko siiru. Sitampu nga zisaanuuse zonna. Bwine yali wano wokka bunye eno yonna kyali kibi nnyo. Ate byali biwandiiko bya mugaso. Kakati wembeera nga nzize ku by'omwoyo. Nandigambye do not expose yourself to the things that make the Holy Ghost uncomfortable. Ate awo dda onzijukiza ekigambo kiri kye wayogedde nti Omwoyo Omutukuvu alina obw'obuntu. Awulira, awunyiriza, ategeera, akwatibwako. Oba okitebe alina obw'obuntu. Waliwo ebintu ebimu nga bimufuula uncomfortable. Uncomfortable kiki? Nga tateredde. Kubamu akafaananyi ovudde wano. Otutte Omwoyo Omutukuvu mu loogi. Anti atuula mu ggwe. Kitegeera ekyo. Omulaba. Yeebakeko. Ate obange yeebase. Oba kale omutuuzi omanyi ekitu kino neegendereza nnyo ennaku zino. Kubanga nategeera nti Katonda atuula mu nze.
Bwekuva mu akafaananyi otudde bwoti omutuuzizza ku Blue Movie. Mulaba naye bw'oseka naye bw'aseka waliwo enseko taseka waseka kyakola anakuwadde newankubadde nze nseka ate n'abantu abanakuwala abamu basirika nasirika nange bwentera okukola nosirika bwenfuna ekinnakuwaza nsirika lusi n'ebigambo nempulira nga binkendeddeko kati gwe omutadde ku Blue Movie mulaba mwembi oba n'abalokole tujoga mulokole ali eyo wulira eno ekigambibwa okutta esiiruyo mwoyo omutukuvu mutudde mu maaso ga Blue Movie ye Blue Movie abala bayinza obutazitegera kati ayinza okuba webbalaatira alaba omugamba Blue Movie naye era bano abali kuno bo bategeera Blue Movie bamutegeera kuno naye bamenyeremenyeremu bali abewaffe Blue Movie kitegeeza nti waliwo emizannyo gye bazannya egy'abakulu egy'obuseegu egirimu okwegadanga olutimbe nga baluteekawo ne bazannya kwega n'otuulaawo n'otunuulira kaseegu n'omwoyo wo omutukuvu ne mutuulaawo mbw'oseka naye aseke bategedde kati ebyo bye bimu ku bintu of course bingi ebinfuula uncomfortable bwe nimba sokoleke bwe nimbako okwetaasa era nakyo ndina omwoyo wange omutukuvu ne mugane mugamba Holy Spirit naawe olaba embeera ate omanyi era awo omulokole watandikira okwonoona owange mukama ekino mukama anansonyiwa obusonyi ntera okawulira wali okwogeddeko ekyo mukama anansonyiwa obusonyi naye muvume kamulage ebbwa lyakamu mukama ansonyiwa naawe omanyi ndi muntu excuse ozireese olwo omwoyo omutukuvu ye ng'akola atya ng'anyiikaala anakuwala kakati olwo kino kireese olw'okuba ogambye olina ensawo yo otaddemu ebintu byo omubisi guyiise empapula zanyiikaala sitampa ekola ki yasaanuuka kyogamba waliwo ebintu ebimu byotalina kuleeta mu kussa kimu na mwoyo omutukuvu nga bimunyiikaaza kati ababiri bateekwa okutambula awamu nga batabaganya nga bakkiriziganya newa omusajja oyo banaye wakisa ate wagumiikiriza nakuleka nemutula kakati kambuuze omanyi tulaba engeri katuli mu ngeri gye bakuuma siiru eno ng'ogyeko ebintu waliwo ebintu ebimu bye tukola kati ng'okuyomba buli omu akulaba okuvuma okubba obwenzi oba obukaba twogedde ku Blue Movie ezo bibi ebirabika naye kiri kitya waliwo ebyo ebitalabika ng'obujja n'obusungu biri munda kubanga Bayibuli ebyogerako mu Befeso essula ey'okuna wansi asooka n'asengeka ebiri mu gurupu za njawulo asooka n'agamba empitambi ebibyo ebyenjawulo nga bw'obyogedda then nakka eno wansi n'agamba obusungu ettima obukyayi okuyomba abantu abasinga ebyo tubijustifyinga tubikuba akazigo era mukana ne tumugaana naawe olaba nakutuuse oggwayo omusirikale ne boluyi naye owange oli abasajja bano mutambula ababoda ne bakunyiiza one gati singa kafudde okatomedde ne kafa naawe n'owulira nga wandikatomedde ne kafa tose tugamba mu kussa ekimu n'omwoyo omutukuvu awawulira atya ye Bayibuli kyegamba okunyiikaaza okunakuwaza okuuma siiru eno ng'eri ggulugulu tulina okwewala ebyo byonna ebimunakuwaza kituufu Bayibuli wano egamba Bakolosaayi 3:5 tikale mufiisenga ebitundu byammwe ebiri ku nsi ekintu akitudde ku level ndala tufiise okubifiisa bw'obanga onotambula naye in fact wano wali ebintu biri byetwadde tuwogerako bye ba grouping ebibye ebyenjawulo therefore put to death your members which are on tuli mu kitabo ki Colossians
Abakolosaayi. Colossians chapter 3. Kale soma Mufise. nga bwe mbikula. Nsome mu Luzungu. Soma. Therefore put to death your members which are on earth. N'atandika obimenya fornication, uncleanness, passion, evil desire, covetousness, which is idolatry. Because of these things, the wrath of God is coming upon the sons of disobedience, in which you yourselves once walked when you lived in them. But now, you yourselves are to put off all these: anger, wrath, malice, blasphemy, filthy language out of your mouth. Do not lie to one another, since you have put off the old man with his deeds, and have put on the new man, who is renewed in knowledge according to the image of him who created him. Kampala brema ngwana. Befeso 3:5. Kale mufisenga ebitundu byammwe ebiri ku nsi, obwenzi, obugwagwa, okwegomba, okwensonyi, omululu omubi n'okuyaayaana, kwe kusinza ebifaananyi. Olw'ebyo obusungu bwa Katonda bujja ku baana abatawulira. Soko osimbe wakati. Bino byasomye okuva ku ttaala paka eno ku musanvu. Ebyo nkakasa buli yalokoka bimuwunyira ziizi. Bino ogamba omuntu kati nga buulabye wana agambye fornication. Kusinza ebifaananyi. Ebyo buli mulokole era tumulabira akoze ebyo tumubala nti oyo mwonoonyi. Naye ate era ojja kusanga bino n'ababikola muffe batono kubanga tubiteekako nnyo essira. Soma olw'omunaana owulire. Era nammwe mu ebyo we mwatambuliranga mu edda. Edda nga tetunnalokoka. Mwali abalamu mu byo. Akuyise nakubeera balamu. Twali balamu mu byo. Yesu yeebazibwe. Twafa eri byo. Naye kaakano era nammwe muggyeewo byonna: obusungu, ekiruyi, ettima, okuvuma, okunyumya ebyensonyi mu kamwa kammwe. Temulimbagananga mwekka na mwekka, kubanga mweyambulako omuntu ow'edda wamu n'ebikolwa bye. Sooka osimbe wakati. Muffe temulabikamu ng'agunti oyo ali obusungu. Abamu ne bamuwana n'omuwa. Agundi mukambwe wa busungu. Kambwe. Ye musajja ddala. Naye waliwo obusungu kugambanga buleeta ku obusungu bujjanga buleeta ku nkiyite ntya omuzadde nga atereza omwana. Waliwo oli eyagambanga ti nze ndi mukambwe nnyo n'obusungu bwe nyiga n'okuwunya mpunya. Anyiga n'okuwunya naawe twogera ku bwenge omuzimu. Ekirooto omukazi yampa yali mukyala mukadde mu kkanisa nga obooluganda nalose ekirooto kunze kiki tinalose nga ngenze mu lusuku nensangayo ekifi ky'ennyama naye nga bakisibyeko olwa kireebeeta waggulu ku lulagala naye nga kiriko ennumba. Kakati nabadde ndi awo omukazi yali asula ndi yali apangisa mukadde bambi nga apangisa omukyalo oli najja n'akwata ekifi n'enjuki n'ennumba nga zikiriko munaakirya. Nangamba kitegeeza kinanga naye nga sitonambulya kiki omukazi oli mukambwe alinga nnumba. Musumba soko dizeyo abantu bali aboluzungu. Bulira naye musumba kasiye nawe. Naddala wano mu Bakolosaayi sasa. Okay. So ladies and gentlemen, we're looking at the Holy Ghost as a partner that we should walk with in fellowship, and we are looking at some of the things that grieve the Holy Ghost, because as I see, if we continue to grieve him, it's really not good. And so here the Bible says, actually the Bible here groups different kinds of sin. That is in Colossians chapter 3 from verse 5 to verse 8. It says you should put to death these things: fornication, uncleanness, passion, evil desires, covetousness, which is idolatry. Because of these things, the wrath of God is coming upon the sons of disobedience, in which you yourselves once walked when you lived in them. But now you yourselves are to put off all these: anger, wrath, malice, blasphemy, filthy language out of your mouth. Do not lie to one another, since you've put off the old man with his deeds. So here
we look at the two kinds of sins. Some people say these are big sins and these ones are the small sins. And in most cases, the small sins, those we consider small sins according to the book of Colossians chapter 3 verse 8. In most cases, people justify themselves over these things. After all, I should be angry when someone, abuses me, and then I should slap him or her. So we are saying all these are wrong. All these lead into grieving the Holy Ghost. And grieving the Holy Ghost isn't good at all. Amen. Amen. Weba, kakati, era mu bigambo bino, waliwo njiri mu lunyiri olw'omunaana, bano be bantu abalinga abakkiriziddwa mu kkanisa. Abajjawo obusungu. Busungu. Abajjawo ekiruyi. Wa kiruyi oyo. Waliyo abantu b'owuliranga okulimba. Ani mwabadde tusonda zaaki? Tetubadde tusonda za butebe. Yawaddeyo mmeka? Yagambye obutebe 30. Ani? Ntya nswa za luguudo. Mwakubye mu ngalo oluganda oyo. Ezo temuzibala nnyo. Mubadde nga twasonze obutebe mmeka nti 2. Yeyagiza mmeka? Nti 2. Mubale 19. Tubale 19. Ezinaaba zizze. Tuneebaza Mukama. Naye ng'ono gwe twogerako wa Luganda. Ate nekyewuunyisa abantu abo basinga okwetema ebinene ku budget. Kyekyo waliyo n'abantu abalala bangi ng'ekyo omanyika tulina obuzibu. Ebibi ebimu tubiyita obunafu bwange. Obwo bunafu bwange. Era abo abanafu tubakkiriza. Ojjukira omuntu omu yakola omuntu bwe twatugenza okubuulira enjiri emityana eyo. Ekintu kyali kibi nnyo. Ne tudda wabbali n'atuza wabbali n'atugamba obwo bunafu bwange. Namwe mwina obunafu bwammwe. Kwegamba ng'alinga agamba titumu accepting it. Naye nno nga kyayogerako kyali kinene nnyo. So kakati tugezaako gamba ebintu bino abatulaba nti ebino bye bimu ku binyiikaaza omwoyo omutukuvu. Obudde nno tubulina. Era buli lw'onyiikaaza omwoyo omutukuvu oba otandise okubembula envumbo. Mbadde manye n'envumbo tebembuka. Ebembuka katanyiikaala n'asirika. Omanyi waliwo ekintu kino once saved forever saved. Always saved. Naye isi tetujja kiwakanya. Naye tulaba mu byawandiikibwa. Gwe watusomedde olunyiriri eno ani yalusomye luli mu Befeso. Befeso essula ya 4 wadde obudde buganze olwo tulusome essula ya 4. Asatu mwemu. Lusooka waggulu. Therefore prisoner with which I called with the ordinance bearing and every keeping. Lugamba lutya? Lutukubiriza okutambula. Lwero lwa 4. Essula 4 olunyiri olusooka tusomere mu luzungu mangu. I therefore the prisoner of our Lord beseech you to walk worthy of the calling with which you were called. Soma mu Luganda. Kyenva mbegayirira nze omusibe Mukama waffe okutambulanga bwe kusaanira okuyitibwa kwe mwayitibwa. Befeso essula 4. Owulira agamba nti atwegayirira tutambule nga tusaanidde okuyitibwa kwe twayitibwa. Ono Pawulo yabange wali gosanzeeko omugole ng'amanyire ddala embaga ye ya leero n'ayambala kadaali abaana atira okugenda ku gugundi n'ajjukira nti yaleseyo akabimbike n'akwata enkumbi akamalirize n'ayingira ssere mulalu abamulalu. Owulira ono bwagambye nti mugenda okunoonya omugole ng'agenze kumala ate mu kyambalo amaliriza akabimbike agenda okudda yenna ajjudde essere. Bajjukize ntuli bagole. Bassebo ne bannyabo tuli bagole. Naye musumba ebyo nga bikyali awo ne bwakomawo n'anaaba ng'aze n'adde mu kimye nkubira ku essimu basigadde nga mujje ku lubimbi. Omuntu ono ayinza okuba nga mpaka tuli ku mutwe. Mpaka tugyongere. Mala okwetegereza. Kakati sebo newankubadde ogambye otya once saved always saved. Tetujja kiga kuba kwolokoka era onakusigala ng'oli muloko. Naye gwalokose lw'okkiriza Yesu oyitiddwa olunaku. Era oli entambula yo erina okukyuka.
njagala batulaba tubagambe nti okuuma envumba eno nga kwe kutambula n'omwoyo mutukuvu mu kussa ekimu n'omwoyo mutukuvu wateekwa okubaawo okukkiriza okukyuka. Musebo nno kambawayo ku byafaayo mukulembeze wafano gwe tulina 86 bwe yali yakajja ebintu byonna yabikolanga ng'ayagala bibeere loko. Ekitanda yakigula wa Katumba yali ali awo bwayise muzi w'ebitanda bwe yagula ekitanda kye kyasooka. Esati yambalanga za kawunda kubanga ayagala nti ekyambalo kyange ekirala n'amakateni n'ebirala byonna waliwo yayogerako nga waliwo okuwanyisa famire ne gundi nga ye ayagala kwekuumira ku mutindo guleganega ssebo kati wakyuka yali ayagala kulemera yeri yali ayagala abawi b'amagezi ne bawa bagamba nedda kati oli mazima wamu okiikiridde eggwanga buli w'oyimirira bwoti gwe Uganda simanyi omulaba bw'agenda ku nnyonyi nga agenda n'emiwogo gye n'emonde emyoki n'omubisi waliwo okuyitibwa kwe yayitibwa. Omanyi tewali kintu kiswaza ekintu kino kirwawo nnyo okuva mu muntu ng'oyambadde ekyambalo ekirungi kipya ne kiyulika ne bwe kiba kiyulise baagala kunoonya kawero kapya ke bassaawo tebateekawo kakadde. Soka akati basebo ne banyebo engeri y'okutambulamu n'omwoyo omutukuvu eyokuuma siiru eno kwe kuyiga n'okutegeera tewaliwo okuyitibwa kwe twayitibwa naye kakati waliwo okuyitibwa okupya kwe twafuna. N'olwekyo mu kulokoka kuno n'okutambula ne Mukama waffe n'omwoyo omutukuvu guno basebo ne banyabo waliwo okukyuka. Era ensi neekulaba ng'okyuse. Kyendabyeko basumba nga tumaliriza waliwo ekigambo kino eky'omulokole okuggibwako oba okweggyako obuvunaanyizibwa bwo butya n'ogamba ebintu byonna kati mwoyo mutukuvu Yesu amala ojula namugamba akunaaze oba akunaabire waliwo naye luno olunyiri lundaga lutukubiriza okutwala obuvunaanyizibwa bwaffe kituufu ng'abaana abaalokoka. Kyayise nti tutambule nga tugwanira okuyitibwa bwe twayitibwa. Yamalirize tuve na wana kakati nyonnyola olunyiri olwokuna manyi essuula ey'okuna olusooka nyonnyola bwoba kabasabulire mu Luzungu. Okay, essuula ey'okuna eyo. Thank you so much. As we draw to the conclusion, there is something here we really need to emphasize that when God called us, when we believed on Jesus, we received the calling. The Bible says we received the calling and we should walk according to the calling that we received. The Bible said that therefore I, Paul, the prisoner of our Lord Jesus Christ, I urge you to live a life worthy of the calling that you've received. Be completely humble and gentle, bearing with one another in love. Because when we are called, God gave us a calling and the way we should walk. And we should walk according as the Holy Ghost leads us. And that is our responsibility. It's our responsibility. In other words, in Christianity, not in Christianity, in our walk with the Lord, yes, we have a responsibility. It's our responsibility to yield to the Holy Spirit. It's our responsibility to study the scriptures. It's our responsibility to decide and commit ourselves to walk according to the scriptures. In other words, tebuli kubanga abantu basinga balowooza bwe twalokoka we became lawless. Naye ate Katonda teyatulekanga tuli lawless. Tetwafuuka bakiwagi bannakyetwala. Yatulekera kye tuyita etteeka ery'omwoyo w'obulamu. Omwoyo mutukuvu yennyini atufuukira etteeka ery'obulamu n'atukulembera nga tumugondera okusinziira ku byawandiikibwa. Ate nakano mukawulire omwoyo mutukuvu aluŋŋamya kkiriza. Bw'ogaana nga bigaana. Bw'ogaana takusika kubanga yamanyi toli mbuzi. Ffe tuli ndiga. Oba okitegeera. Kati gwe bw'owalira ekyo kye bayita okumunyiikaaza. Kumusunguwaza. Era gy'onookoma okuwalira wandyesanga ng'otuuse ku ddaala ery'okumuvoola.
kyetuli kirabo olulala ery'okumuvoola atavoola omwoyo omutukuvu talikola ki talisonyibwa kakati bassebo ne bannyabo kyaffe okukuuma siiru eno nga tutambula n'omwoyo omutukuvu nga tumuwuliriza twekuuma ekigambo kya Katonda nga tukola ebyo tuba tetukolerera bulokozi obulokole tebabukolerera bulokole bwabuwa musumba waliwo ekyandikibwa kiri kinzijukiza bayibuli kyogerako mu kitabo ky'Abafiripi essula ey'okubiri ndowooza okuva ku lunyiriri 10 wansi awo wonna 11 kigamba nti mukole obulokozi bwammwe n'okutya n'okukankana naye kenjijeewa obulokozi bwammwe obwedde bwe mufunye kati obutambuliremu n'okutya n'okukankana omalirize abasumba awo tugenda okutandikira awo olunyiri lwoleese lwetaaga okumulungula bamba mbadde ntandise okukankana ndoza kubeera bwe olujja mu Bafiripi 2:10 tugenda okutandikira tulabe omuntu okola otya obulokozi bwo bw'omaze okufuna n'okutya n'okukankana mwebale nnyo bassebo ne bannyabo tubeebaza nnyo era tubasaamu ekitiibwa olw'okuwangayo obudde bwammwe ne mubeera ku mukutu guno okuwulira amasomo gano bassebo ne bannyabo twayitibwa tube omusana eri ensi ensi etulabe erabe mukama waffe weebale nnyo webalire ddala nkusaba ebigambo bino nga bw'obiwulidde yongera okubiddiŋŋana kubanga obubaka buno busigalako ku mukutu yongera okubiddiŋŋana bw'abaawo ekikutabudde ky'ototegedde wanika omukono obuuze ekibuuzo kuba mu kalaasi babuuza obuuza otya weereza komenti yo weereza ekibuuzo kyo kuba essimu ennamba ezo eziri wansi awo kuba obuuze ekibuuzo tujja kidda mukama akuwe nnyo omukisa musumba Robert bawisaala nange ogimpeeremu tugende tukwebaza mukama Katonda waffe we yatulekera omusingo omwoyo omutukuvu oyo atuula mu ffe oyo ayogera gye tuli mukama tuweega tusaba tusaasire tusonyiwe ffenna wonna otambudde ng'ekkanisa nga tetugondera mwoyo mutukuvu nga tumunyiikaaza mukama tuyamba okuva ku level eyo bwetyo leka tubeere ekiwummulo ky'omwoyo mutukuvu tubeere nga Yesu yayogerwako mu kitabo kya Isaaya essula 11 ng'egamba nti omwoyo wa Mukama alimuwummulirako the spirit of the Lord will rest upon him mukama leka omwoyo wa Mukama atuwummuliremu abeere n'emirembe mu ffe abeere comfortable mu ffe era mu buli nsonga yonna Katonda wange tuwe obuwanguzi twesabidde mukama tusabira abo bonna abalina obunafu obwa buli ngeri abalwana n'ebintu ebyebyo bya buli ngeri bawe obuwanguzi tuwe obuwanguzi mu linnya lya Yesu Kristo amen nkujjukiza bujjukiza teweerabira okuwaayo ekiweebwayo kyo programu yaffe ebeera lwakubiri ya ssaawa 2 ekiro buli lwakubiri nga leero teweerabira okuwaayo ekiweebwayo kyo teweerabira programu y'abavubuka ssaawa 2 ez'ekiro buli lwakusatu teweerabira programu y'abakyala n'abaami mande ssaawa 2 ez'ekiro teweerabira ekiseera ekyenjiri buli lwakuna ssaawa 2 ez'ekiro teweerabira okusaba naffe buli lwakutaano ssaawa 2 ez'ekiro tuba n'ekiseera nga kyakusaba teweerabira olw'omukaaga essaawa 2 ez'ekiro tuba ne programu era omusomo omulala ogukwata kuwulira Katonda ate era ogwo guba mu Luganda ate ku Sande ssaawa 2 ez'ekiro teweerabira guba mu Luzungu ssaawa 5 n'ekitundu ez'emisana ku Sande ate tuba ne service era ku mukutu guno nga tubuulira enjiri n'olwekyo ebintu ebyo byonna byenyigiremu mukama akuwa omukisa webale nnyo abawa ebimu eby'ekkumi n'ebiweebwayo mukama abawa omukisa ekibbo kyaffe mwe tuteeka ebiweebwa byaffe ze nnamba z'essimu ezo mobile money ne MTN n'oweereza kijja kutuuka bulungi mukama akuwa nnyo omukisa amen